basanyo mbali regala egwe gwali omulimo gwango mukuru kuzo kusaba naba doctor niko kwetegeza siku patera buli chimoku meza mukirize so gwali nyomo bali regala byaba denga akozo omulimo ogwo body eyakoze chituita forensics eyakoze chituita analysis so gwali nyomo bali regala temubula mu mpulunguse za government ezazo kuoleleza ngatezima yu wadena nsonga za hogana nebajabuzi au nayo temubula mlimo baleke kubanga nemoguru elia mawakanyi nenga atenso nga bazima nyinti itufu kare mbali nyomo balidera mwena abakoze artificial intelligence analysis forensics mbali nyomo balidera nangi nabwe najikoze naleso gapo njaka lwako baza mwena abana abakoze abatunude critically ku factors ezimu zisaso bade kwata kulokuba nadende mwangu mbali nyomo balidera enesu otu jagara ntipuli mtu wabiga akoze so uongo wenga yetegeleza saga na mtu batandike kutegelida nga tutu wetegelida mumanyi futures zange zinfako ngo mtu wemfanana kisaba sajja kabaka mayi wayogera bwayambara embera zezo buntu buli kimu kimanyi katoli wa kuletele kintu ngati kifanaganyiza ako kwecho kitegezo sobola okubuka amaawo fugo muri mafe omukuru ogwatuleta okola ku social media kuno kale checho kati jara soka kuita mu bulango buno jara soka kuita mu bulango buno then tugende mu maso all right Enda kuzo mwezi zili sato za kaita kumwezo kumusavu mwaka bili abili mwena. Njala tegeza mwena abantu mwengereza nti kuna kuoromu kaga na kuzo mwezi mkaga umwezo kumusavu bili abili mwena. Wajia kubayo kwe karakasa nga mwajia sato sajia kabaka maguru nyondo gubachabu ziza mwagwanga na Namibia. Kwe karakasa karuna kubina kurubiruwa kabaka wa mwengereza ora Buckingham Palace mwengereza. Kujia tandika sawa tano ezo kumacha kumekereziwe esawa kumina musamvu eze guanga ili abongereza. Omulamu mkuru kubanja sawa sajaka baka na kutegeza government ya abongereza ndi abatama nyangamba wawa beguanga lia fe bali munteka teka esa nyo sawa sajaka baka ngeba akura kuchitawe seka baka Fredrick Luangu la mtesa kari mwena bategeza mwena watu abongereza muambari busuti za mwe muambari mitega nsuera nebizi bao mkuatengoma mkuatina mafumo mwesimere mbogo mugende mubanje kubanga tutegede konti mission yoku buza abantu kutapanja sala sajia kabaka bajitade mwese nte mpiti livu nyo so mugende mkule chitu kika na karango Kati mwenaba li mwongereza mbaga la nyo mkoro mwri mwogo. Njira mpiti wa ntumi ya mpuga na mapuga. Then tuto kata gine maso. Kamisa wala kubili mwono tugine maso. Alright. akarangu kana akamu kwa kagenda kuma wiche no. Kajia kuma kusande. Akarangu kano kasuma kwa kati. The third annual gender based violence. Ange gulomusubo conference. Gena kubila mugwanga liya Canada. Eja kutani kena kuzo mwezi abili mwenda. Omwezi. Ogwe kumino mwaka abili mwenda. Kumekirizimu na kuzo mwezi mwede December 2 abili mwena eja kubanga esinzi na kumulamu ogamba gender based violence and intersectionality eja kuba etege kibwa mu Toronto Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road mchibuga Toronto ku M9W105 mwede kala kumanyewe singa uo oja kubida omutestes kafuru wa conferences ni mwanga area Canada omucharo doni kajumba kusimuye eyo mungaro kasaraba emu mukaga nyamu sambu mwenda bili mwenda 0-0 okumanya ebisinga wo mukubireko mwogere ku nsonga ezo eza conference eno oba seminar egenda okubera mu gwanga ya Canada yoka akalanga akajja kuma ku Sunday okujja ku waluka na akapya ke jalo baisi zao na okatambulirewo awo alright namwe omwaka ogujja abayina omukisa omwaka ogujja era conference yino makunale ejja kuba etandika nayo kanji basomere Bajita, the International Conference on Ending Malnutrition 2025 theme Better Nutrition for Better Lives, the second edition. Eja kubange tege kubwa mchifo chibaita Woodbine Banquet and Convention Center, 30 Vice Regent Brevard Etobok on M9W7A4. Eja tani kakuna kuzumezi kumina musambu. Kumekezwe nga 18 January omwaka 2025 ngo yagala kumanya bisingawo ojatukira ero mchala yomu Dorothy Kajumba kusimuze ezo mungalo kubangira ye director wa Extreme Music and Events Management ngere enesango mu gwanga lya Canada kuluno kana kana okalike sebo 2 esoka yeri yebasomedde akasalaba
emu mukaga nyamusanvu mwenda biri mwenda 0390 eddako erika saraba emu nyasatu musanvu biri tano mwenda mukaga 03 emu kekaranga ako eno second audition ekomyewo eya international conference ending malnutrition nayo ekomyewo second edition esimu ezo ojja kuba nga omutuukako. All right, kati njagala tugende mu video ya tulesoro tugenda kubera ne part 2 njagala tugende njagala motagingire abali ko bonna banna mawulire nga bakola ku TV ne radio stations nga bawangukira mu mwango omuli America, Canada, UK ne European countries njagala mbatagingire ngoma inti olimu yali munna mawulire nga akola ku TV oba ku radio mu Uganda nga wangukira mu America, Canada, UK, ne European countries, nawe nkweta agano, na sechu talati ya mwenye njagalo bate kilako, mwenye tegele bulu njinyo, bulu mjori, mwenye tegele, echigobe nswa, chijigobe la dala okutuka, okujiku watasunja na mwenye tegele bulu njinyo, tugende mas. Alright, doza njala kuisa awo, nakala unkano, liba na Uganda, mwenda wangale ya mwagwanga, ya Saudi Arabia, na mwe awali ya Uganda, mbategeze, nti, abana Uganda abawanga ya mugwanga eriya Saudi Arabia bambi bafiridwa ko muganda wabwe obabadde mukozi munnaabwe abadde wanga ya mugwanga ya Saudi Arabia nga yafudde omuchalo ono bambi bamuyita Nachito Prose ononge Kampala abadde awangalira gaba nga afiride Saudi Arabia wakuwa amulango guchali Saudi Arabia ngeteka tekazi kolibwa nokusonde ensimbi okuba nti omukyalo ono azibwa okwabwe azikibwe ku butaka bwa bajjajjaabwe ku lugudo mitiana ku mu gombola yettanda ku kyalo kisiita ku mitiana road omukyalo ono bambi ono mukama amujurude abadde awangalia mu gwanga le Saudi Arabia yoyo Prose Nachito abantu beggaba ono omukyalo mwinza kuba mbadde mu manyi n'abantu mwenda bawangalia Saudi Arabia munna mono yabafuddeko nga agenda kuzikibwa ku kyalo kisiita tanda mitiana nenga omulambo gw'ali Saudi Arabia bakola kunonya nsimbi baze omulambo gwe bambi kitalonyo ddala mwanyinaze fenda lyekkubo tewali kyakkola Katonda yasalawo wa wetulina okubeera na budde ki ndowooza kasooke mpiseewo security alert eno eri ba comrade bonna abava mawulire nga mugadduseemu olw'okuba nti baali tebawa mwaganya kwogera nsonga zammwe namo mukitegere bulungi nnyo then tulyoke tugende ku information into A&S. All right, katusoke ne kasekyuta lati kandi tulyoke tugende mwenna bada Uganda ababinyika mu nsuwa ne mugenda mu nsi omuli nga wali okola ku TV oba radio nga tokkiriziganya na bigambo bigenda maso mu gwanga ngero biwakanya okanyere bakamaabo n'osalo binyike mu nsuwa nogera mu gwanga lya America, gwanga lya Canada, bongereza sako nensi za European countries kano ka security alert kamwe yarabategeza ntiko wenna ngoma yintu wali okola ko TV oba ku radio nga yoseri ayita mu kitongole kye echa external security organization ne CMY nga akozesa ba agent be abali mu diaspora nga bano bali related oba bali connected ku Muhammad Nsereko batambula bagenda ku buli migration yensi weri nga banoonya bana Uganda abo abali bakola ku radio ne TV saako nabo abadde ba supporting enchuka chuka abadduka mu nsi bagenda basabe obuddamu okuonya obulamu bwabwe bagenda ba profilinga era bagenda okumekereza nga files abazisaziddwamu nga baagala kutikiwa badde Kampala ate batuuseeko obulabe olw'ensonga nti CMY iso ne eso bakola omulimu guno nga bayita mu bantu abali mu mawanga agogenda nga balipotinga banna Uganda okwetolesio na ku migrations and migration ziri under UN ziri UN ziri under migration okwetolesio na nga batekayo story okulemesa banna Uganda abo so nga ba facing the deportation esawa zino so mwena banna Uganda ngenda kusoma manyaga mwe gesobo dofuna okusinda mu nsonda zange buli omu oligwe mbansomye wetegereze limitinga abantu boyogera nabo abantu baba followinga nga temmanyi bakola ko blackmail propaganda yesonga lwaki Museveni yagala mwenna mudde kubanga tayagala banda mawulire
bali bakoze ko mu Uganda kubanti bayinza omukola ko profile no kola ebintu bino kati abantu bano wa manga boli linyalo kitegere ndi bakutambulirako era wegendereze nyo akuliko anokushinga no bano bagala nya abantu abali bakola ko Capital FM sako ne Beat FM era bogoberere sawa zino bonna bakoze abasinga bali ku Beat ne Capital bonna bantu ba enare yensonga lwaki bavumirira nyo social media na dala abantu bakola ku Beat FM abakola ku Spark TV abakola ku Sanyo TV abakola ku eni kwa kubukedde ne ku TV TV abantu bonna bali bakola ko ngaba wakanye ibintu ebyo abali mu production abali mu department endala bonna nenga basingira da kwala bali abali mu production bonna kati babataddeko obuki babataddeko okubanonyako okubanti babatusaako obulabe saako n'okuteekayo fayiro zaabwe okuziteeka ebikyamba badipotinge kuno okusinzira kumanya agampereddwa bagenfunye okusinzira mu sosezza kuliko omukulu Dennis Katongole ono yali assistant program manager ono nga yadduka mu May wa 2022 nabera nga ali mu US bakunoonyereza kuba kutambulirako ekitongole kya ESO nga kikozesa bambega bakya bali mu mawanga bakutambulirako kuliko omukulu gwe bayita Daudi Zirimara ono yali musomi wa mawulire ono yenga abinyika mu nsuwa mu August wa 2022 n'agenda mu gwanga lya Canada muganda nge Daudi Zirimara wali musomi wa mawulire nodduka mu mwaka gwa August wa 2022 mu gwanga lya Canada bakutambulirako kuliko Dora Doris Elizabeth Nansamba ngono yali producer stroke presenter ono nga yadduka egwanga mu October 2022 ona woli bakutambulirako mama then kuliko John Max Segawa ono yali musomi wa mawulire ono yadduka May 2023 mu gwanga lya America muganda John Max Segawa na woli bakunonya iso ne eso bakutaddeko abantu bakutambulirako to the exit the migration batuseyo kuliko Sare Bwampeke Bwambipeke Mama Kabina ono yali presenter yadduka mu gwanga mwezi ogwokusatu 2024 era abagantu oli mu gwanga lya Canada gibakutresingira so amanya golidde gonna Bwampeke olwa muyita Sale Bwampeke Mama Kabina ono yali muweereza ba presenter yadduka mu gwanga March 2024 gwe mwaka gwe yadduka mu gwakusatu ngo abagantu oli mu gwanga lya Canada kati wana wenjagalo bategereza mwe naba na Uganda nabo ba abasabasaira mu kwetu lesiyo na mwegendereze nya abantu bamutambula nabo abantu bemulia nabo nga mfundikira ka kanyomero kana kasa chuli talati ngera bategeza gwe wenango li mu diaspora diaspora tekitegeza America Canada tekitegeza Europe babo ngereza no kastoful maboda ya Uganda oboli mu diaspora ero oboli mitala wa mayanja so sikuwandi genti muri lwano no ero oboli mbaga oboli mitala wa mayanja ngenda kudda mu kutegeza ekitongole kibayita ESO ye external security organization ke kitongole kibegira abiri we gwanga kirina abantu banji abachikolera emirimu kyo kyo lugambo okutambuza amawulire n'okugaba obutwa n'okutambula nga bayingira mu migration department nga basazisamu asylum applications abana Uganda bonna abajira kubyobufuzi abajira kuvyo kuvuga empanka n'ebintu ebirala eyo bachikola bulungi nyo kati ngojje kuno kubale mesasaida kana akakodi mukawuli ya bulungi singa lu momentu wo omuntu gomusula ne mu nyumba obago musula ne ku kyalo obago mayiti mupatinga naye wamugenda kupata bane mukumbira mbitundu byawo mwe wale nyo omuntu akuwe ekyokulya bagabira omuntu mu fruits bagabira omuntu byokulya wegendereze nnyo omuntu akuwa ekyokulya oba mucungwa oba muyembe bakuwadde kya bakuwadde kya kunywa nga kibikkule ne bwe kibanga kisiringe ne wayitawo hours nakubira kesi mu ddamu kubuuza nti waayo oli otya oli bulungi kansubire nti oli bulungi sula bulungi kasita atandika okukubira esimu nga trying okumanya mbeera kimwoli be very careful oyo aba yakuwadde obutwa nga yagala okumanya situation kimwoli ennaku zino okutwa mu 7 wagabira mu diaspora bakuwa obutwa obuli undetected neyo butwa buno bukuleetera kye tuyita general body pain pain yene ekuluma notandika okufunubera nobera stressed ne weekyawa nga ne wogina mu ddwa tebasobola kuwa ddagala kendeza pain yeno notandika gwe kenyini okwejja mu mbeera mu birowoozo notandika okukenena n'ofa ng'olaba buno obutwa obugaba nnyo bannayuganda bangi babufunye naye ng'omuntu waakuwa ekintu okukirya oba okukinywa
na kukebila ko after few hours one day nga kukebila ko nti oriote ala ya gala kumanya obutu wago wabuli de buwako ze so njana kugambe chigambo chimu olika abele mkwano go mwegende de zinyo abagebe biyokulia kupate wa mrestoranti obwe wakamuru umuti akulete domo chungu akulete domo yemba akulete delumonda akulete de chimwegende de zinyo bino betuba gamba biadala hivi siga domo mbimanchi mutatua so mategezeza akwankasazi kawe demo kikabadenga sechuta ratika lero echi nachon chimaze katika tutandike video yoruwa lero video yoruwa lero kansoke mbaza njila katambika yoselikano watu watu simbula Funda Wakanda we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, atunde sabasaja mukamwa. But politics is about to kutunula mukamwa. Now if you say, sabasaja mukamwa, we shall crush. Alright. He will crush. Alright. Mwena bana Uganda abawangali ya Mukampala ne miridano kansokera mpisa wakalamu kanoka kakubika chivinyo abadde wangubelida emiyake etano mbadde nzija ntegeza abasajja abaganda abasoga abanyankole abanyolo abalimaje ga UPDF nga muwiba indigenous nti eno forced retirement yokubajja maje. It's an automatic certificate of death jibawa ni mwesaini ngilangamu wakana. Wetuwa gerida, abasirikale banji, abaganda, ababu zibu wangu wabazi, okusibulwa, ababata antiso kufa, mkaba kwa binabio. Wetuwa gerida sawa zino, chitalo nyo dolo, echa family yo mgenzi, Kano, mgenyi Ruben, ono, ya gude mchinabio, nafa, amaje negajja negawambo mulambo gwe nibagamba nti bagenda guteka ko state funeral omwami ono abadde nzalwa ya Masaka captain kapkano Ruben mugenyi si mugenyi oli obo munyoro mutoro mugenyi yagudde mu kinabiro era nafa kati amaje negajja negawambo mulambo gwe negagutwala nga kirobe wala okujja famiro bokola postmortem nga majege wale okujjoja omulambo okola postmortem ali private nga bajja funa rachi omwami ya fudde amajega amuwambiddewo nigatwala omulambo gwe ne baganti bagenda guwa state funeral so bantu banji abagenda okufa mu ngeri yo nga munne muli bamaje bakulu na bagamba dda mwagano kutegeera. Alright. Kati munkola endala njaga tegeza munna baganda Yoseri abanyoro abatolo Yoseri bwayogera statement obwayise kigambo abakitegeeza lwakuba mu abasingo bungi muli baluge bwagamba nti mwenga abaganda nga abaganda njabattu batujabatta nga bwe twali tukola gibuvudde ku yali akitegeeza olwali we twogerera mu kibuga Kampala ku lugudo Nairo Avenue olugatta speak apartments wano niruga tawali ku Grand Imperial ku post office mine ku Bank of Uganda ne ku ne wali ekibumbe echa independence ya Uganda awantu abaddewo ekibumbe kya Ssekabaka Edward Luwangula Mutesa wabula bwetwogera olwaleero bali mu lukwe olugendo okusanyawo history wa Buganda ngira batandikira ku kibumbe kya Sir Edward Mutesa bakikuddewo tekiriwo olwaleero bagenda abijja obulungi nnyo bakajja osofa ebumbe biri Ebya Sir Edward Mutesa echo chekibumbe ekibadde awo Utero House ekibumbe kya Ssekabaka Mutesa bakijjewo bakikuddewo okulaga nti history wa Buganda yenna batandise omusangulawo bo nga bwe baagala kyekibumbe wabadde Ssekabaka Mutesa bamukuddewo so nno mutegeere kyetuliko nti si kyakuseka.
Sekabaka Mutesa ekiwombe kye bakikuddewo dda bajjo bibiri olude ku luguudo olwo ne ku Minister of Energy obadde ekizimbe kya ekiwombe kya Sekabaka Mutesa nabo bakikuddewo bakijjewo Oliwe Granny Pio nga mwagiraba awo kibaddaawo Mukulala wakaru bakijjewo kiko kikalu kekiriwo bakimenyewo so far olwaliro bagjewo ebibumbe bibiri ne babidestroyinga zona structure oba monument za Sekabaka Daudi Mutesa bazijjewo ku biragiro bya Museveni ne Muganda we Jerusalemu Sale akansubini Jerusalemu Sale otusere famire ya mwene Museveni mbala msiza kumanda wa Uganda wa indigenous ndi wano batageza amanya gange nga bulijjo mugamanyi sigenda kweyogerako olwatta sibo nalumanya ne wakola woche omulimu gwange nze ngukolera kya gukola mpaka kuluna ku luseba yukanuranga ngati ngwana ngaba ta mukuru wo mulam ne kitale kyo jabyogera nga bino okubera mukuru kisavuga Jerusalemu Sale yabuvuddeko badde mukosefu mukko wabula wakomyewo ne oyolekere eggulu gyogenda okuferera abantu bo njala bategeeza nti ono kati yafuga eggwanga Uganda era yasalawo ani abeerawo ani atabeerawo wabula okusinziira ku droni zange okukakasa kino kibagamba olwaliro omukulu ono bwe yabadde yakadda okuva eggulu mu bulwadde yagambye tufunye ebizibu bingi nnyo n'obwakabaka kati tukyagala nonsense etwetaaga obwakabaka bwe tusobola okukontrolinga nga tuwinamu influence so si buno bwakabaka bwa Buganda era ndozi bwakabaka bwa Buganda bugenda kukoma ku mutebi gwe nsuubira ntagenda kuba nti asoko mwaka guno one tumuwone Buganda bubeera bugenzi for good so tujja teeka abantu baffe tusobola okukontrolinga ng'obwakabaka obulala so I think this year he will be no more tajja kubeerawo tukoye bwakabaka kuba butuletedde bizibu bingi nnyo. In fact, I told my brother that we should not bring this kind of kingdom back because we fought for power, but this patron to organize to disorganize our programs. So let him die, and I think it's not going to reach next year. Nechi confirming information na jemba demba wa nti abasajja bano tebaagalira kuddala bwakabaka ate bawalana omuntu gwebayita Omuganda. Kati gwe wenna omusajja eyita Omuganda erinyo ina ganda okujjako ng'oli nkwezenge. Watu okutumiddeko nnyo naye kugamba nti sebusiri bwa njoka zitanyinizo ndi ye bwanaafa zinaaba zirya ku ki ng'okyali mu kwebuzaabuza ng'afukawa n'abantu gonna bazi byekugamba bikuyita ku matu nga mpewo obudde bukeredde w'onoozuukira ng'ate ffe twavaawo dda w'ozuukidde abasajja tebatwagala lwaki tebatwagala kanziremu mpisewo message eno. Kanziremu mpiseo message eno. Buli muntu ndozo ogenda kujulia bulungi nnyo era ojja kuba otegedde kikyetegeeza. Watuogere de sawa zino ngobayita chief of defense forces Muhoozi Kainerugaba. Yaddamu n'asindika message wache tuita force radio message to all military units today at 2000 hours. This message is known as DTG. Message reads, Kabaka is not coming back. I repeat, Kabaka is not coming back. Army is put on standby class 1. I repeat, standby class 1. Muhoozi issued. All army units have been put on high alert class 1. Roadblocks are being mounted everywhere across Buganda Kingdom right now. Ebyo njogedde bya luzungu. Mu Luganda kambaddiremu. Mutabani wa Ssaabatemu era nga ne mutemu Muhoozi Kainerugaba. Yayisa message eri ebitongole byonna by'okwerinda ne mu unit zonna ku ssaawa 20. Nga message eno yajituuma
DTG era messaging esoma bweti nti akiddamu Kabaka wa Buganda tagenda kudda. Kabaka wa Buganda tagenda kudda. Amaje gonna gatereddwa ku bwerinde ku namba yawe sokera daraja bayita class 1 e namba esembayo nabagamba nti eno message sindikiddwa mu bitongole byonna ebyokwerinda babitadde ku muletendera ogwe byokwerinda ogusembayo gubayita class 1 era nalagira red blocks oba emiziziko gye bateeka makubo okwaza ne bagiteeka okwetoola Buganda yonna era kati kyekiriwo olwaleero kansumenti abadde batambula mu Buganda emiziziko gino gyonna oba red blocks ezibereza amagye military muzira okwetoola eggwanga lyonna n'amagye agayiddwa mu Kampala bitundu byonna eby'enjawulo mubitegeere bulungi nnyo. Nakano kankongereko mwenda banna Kampala bali mu Kampala njagala mukimanye bulungi nnyo nti mubere beegendereza nnyo abantu mbebukola nabo ebiri musiba bantu balamu bantu mubera nabo nenga ababega ku machano regulo so mbere nga mwegendereza ekyo nakyo nkimaliriza kati bwe tuvaawo ku nsonga eyo njagala tutandike video eno olwaleero nga tutandika ne ka video kalubambi mwano ne yankoledde ka demo kano kabadde kalungi nnyo video etandike mbulambalamba Kale n'oluvannyuma lw'akatambi ako njagala tutandike video mbutongole bwayo. Okusokera ddala buli Muganda yenna waali njala kutegeeza nti kitalo nnyo ddala abadde tebamanyi kigambo kino kakibategeeza. Abaganda abaafumanga engero zino oba enfumo baali basajja bagezi nnyo nti Siraje Okwota asinga nnyinimu entannama. Kituufu baali basajja bakenkufu nnyo abaafumanga engero zino. Ennaku z'omwezi ziri 3 omwezi ogw'omusanvu mwaka 2024 akatambi mbutongole katambise. Mwe mwenna abeewuunya ebigenda mu maaso ng'obujonjo essaawa zino mbasekeredde. Nga nnamwandu bwe yasekerera omusika n'aba famire nga bamubuuza ebyapa n'endagaano by'amataka by'omugenzi kumbe yali yabiteeka dda mu kikondoolo era n'abasekerera ng'abatema akakule. Nammwe Abaganda mbasekeredde n'abatemi akakule abakyefu abasikyolisudde gwa Naggamba. Kandi bafire ku ntono. Munnange abasinga obungi mubadde temugoberera nsonga zino lw'ensonga nti social media mu Uganda ebadde tejjange zi myaka mitono nnyo. Kubaddeko za muyita radio eza shortwave, medium wave, ni kujja eza fama oba za muyita FM. Muzino mwajira radio gye bayita Central Broadcasting Service, chinana munana katonyeze munana, sako ni chinana mwenda katonyeze bili, gye bayita nga Kyabasa fama. Radio yenu yakolebwa abantu bangi nnyo. Sabasajja Kabaka n'atandika program nyingi omwali ekitobero, mwali mu sime biki byonna nga program zijja zitonga kwali kubanga zinonye simbi. Munnange kimutamanya nti mu nteekateeka okuva mu 1996 nga Kabaka amaze okweyunga ku lutalo luno abaamulamu amulaba ye amaanyi ge yassaamu yali alwanirira ekyo ababasibira mu bwa okwali Obote ne Lutwa bye bali maze okujja ku Buganda ng'aloza bigenda kudda neti yamanya nti bali omusiiba bali wamusiiga bbula bbula ya Arua. Okuva mu 1996 bajjenero b'amagye abekimpatira mu biseera ebyo baatulamu
guru ne batesa either bazza obuganda batwa kozzawo lokuba anti modaganiza akolibwa okuleta sabasajja kabako kweta amuluta runo zali zibawalizo okuzzawo owakabaka babuzawo nene chikendurwa echali chikoseke bajjena bambu kibali bwakanyiza anti obakabaka batebuddibwa atibuzibwawo Museveni ayagala okutuukiriza ekisuubizo kyo nga bumayinti mu kwefula teri yamukwatira nsawo wattu munnange bajjeno bano bwe baali bagaanyi nga neeyo tadikkano kiza besijja ekifefe yalimu omuli Sejjusa n'abala abaali bagaanyi bamukisha muntu baani bonna baali bagaanyi wakabaka okuddawo naye Museveni abagamba nti katubuzeewo nze n'eddagala lyabo ate era nze njubukolako wattu omusajja ono ali akitegeeza ky'ovula ati agamba ng'abaganda ng'abaganda we shall crash as we use to do it previously yali akitegeeza mwenna munanjulira abaludde nga mubadde muwuliza CBS nga mumanyi abakozi abali emmengo abava ku radio abakola mu bwakabaka abakola mu lubiri abakola luddawa abaali bamanyi kabaka mikwano gye buli kimu munanjulira njagala wevira ku vidiyo eno nga inbox yange ejjudde ku vidiyo ya leero bwe bawaana okuwangula olutalo mu 96 Yoseri yafuba okulaba ng'abantu ab'enkizo Abaganda abayiwa omubiri ku lw'okuzza obwakabaka bwa Buganda ebitundu 60% tebaatuuka Kampala battibwa mu nsiko abaasigala ebitundu 40 byayingira Kampala ebitundu 20 nabitwala okuwamba amambuka tebyavaayo newasigala ebitundu abiri ne kabaka mwe yasigala ku bitundu abiri ku lunaku lwemu ngamaze okuwamba n'okutwake n'okutekinga position buli kimu era ebitundu byonna ebyali owa kabaka omuli bulange mmengo omuli olubiri n'ebitundu ebirala makiri military barracks wonna Museveni yasooka kwosa bintu owa kabaka n'agenda nga bikyusa mpola mpola nti abizza mu process yatandika okutandika okusimba empaji za bambega okubega Ssaabasajja Kabaka okuva mu 1986 bwe twatuuka mu 1993 ku matikkira ge e Naggalabi na activate nga kye tuyita active ekigambo kye bayita activation oba activate mu lulimi olw'ekikesi munti mulina kye tuyita ba sleeper agents oba sleep cells walkye bayita ba agent bayita ba sleeper cells nga bo ba agent babeera ba mbega nenga tosobola mumanya nti mbega era abatali ku mulimu tasobola gukola era asobola okukola buli kintu ekyo ekya bulijjo wabula bamu activatinga nti ogenda ku mission eri n'asituka n'agenda kati Museveni yali yateeka dda kuva mu 86 atadde ba sleeper cells agents oba sleeper agents mu ku kabaka nga bamutambulirako all along bwe bamala omutikkira mu 1993 n'abaactivatinga batandika okubega Ssaabasajja Kabaka wano mu 1994 atandika okuzza ebintu omwali n'olubiri omuli ne bulange emmengo buli kimu byonna ng'atandise obbiza n'activatinga bambega ne batandika okubega Ssaabasajja Kabaka okuva mu 1993 n'okutuuka olwaleero nina obulumi okubategeeza nti bukyanga Obuganda buddawo abantu bonna abaali beetoolodde Kabaka ebitundu 70% bonna baali bambega ba Museveni mu sisitimu ye gye yagamba nti yali nsobi omugenzi Milton Obote okulumba olubiri lw'emmengo n'alukuba era n'awangangusa Kabaka Muteesa yali nsobi ye kye yalina okukola nti yajja kukozesa Abaganda okusuula Obuganda n'okubuwamba kyekiri kye mbagambye nti okuva mu 1996 yali atandika okubega Ssaabasajja Kabaka wabula bambega n'abafuula active mu 1999 ne batandika okubega ebitundu 70% abaali bakola mu masaza amagombolola ab'okubyalo aba radio presenters simanyi baali bonna n'abaali baneyanye Ssaabasajja Kabaka n'abalangira n'abambejja bonna basinga obungi baali babega Ssaabasajja Kabaka essimu yange kweri wenvira ku live eno njagala reaction y'ebintu byenjogera
watu ngawe gomusajja amanyo obuvuyo watu kwa ku CBS bani abali babega abali bakola mburange abali bakola mulubiri abali bakola business zakabaka abali bakola bulichimbuli okutusa wiyaleta wasanya ka Charles Peter Mayiga na atukiriza mission ye entufu eyo kusanyiza oddala obwakabaka nga ne saba sibya kabaka na ye ko mutadde esawa zino oyagala okutegera ebintu bino byonna tebituufu tulimu kubanja saba sajja kabaka tetuvuma muntu n'omu na yaba kunkuba emmengo batambula ku buli kizindaalo mu ggwanga naddala mu Buganda ku nnyimbe ku TV nga bagamba abantu mwogera ku nsonga za saba sajja kabaka muvvoola Obuganda temubaako kye mukola abali ku social media balaluvu kino kuliko bamemba parliament batambula bakola omulimu ogwo kuliko bannabyabufuzi aba DP bloko simanya abe bonna batambula ntemwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka nina njagala bategeeza ku kintu kino buli muntu yenna n'abasajja abali mu diaspora abeeyita nti basajja ba Kabaka Mayiga be yalonda bonna bano aba DP bloko n'aba NRM bakola omulimu gwe gumu WhatsApp groups okumalamu abantu amaanyi n'obutabanja Ssaabasajja Kabaka era kyovula nti akatambi kali akafumbirirwe kavuddeyo aka AI genda ononye WhatsApp group zonna ezirimu abakungu ba Kabaka bonna n'abasajja ba Kabaka bonna mu diaspora basharize ka video anti we mwazze ne mukakuba era mboga lindako abaana bato batuufu era bambaasirise abakyekaza beekaza naye bambaasirise bonna babadde bambega era nga bakolera Mayiga nakati bakyakolera Mayiga ayogera omwamagambaga kansoke mbazanyi nakatambi ka muzaata kano maye muzaata basiima ogenze sekawumula mirembe kulira muzaata ka video kano baagasa amaloboozi ga muzaata nga challenginga Mayiga nga ne Mayiga ayogera ebigambo biwulira ekyamazima obufuzi bwe NRM businga obwobote n'obwamiini bajeganga amini obo bote enjama kuwabade kabaneni tukundiye nyembe nipo tukundiye kuna ikabajika mwabama chika picha ya mini ya inu neyo kutu wa ikabajika na utani nika kufuka mkame na wawajaka mbeti na kama tike na kuhiko mcheta ate uonu prende zeko iwanono ino kukoto uwe genereza gondo kato ufama kujeka na honi mwote kisike na uwe chakufu mwoto cheka akala kufumeno kumukamu kufumena chiba kuwate kiba kuwato ubasa basa ubasa baso ugeendo kato kono na institution ya bano ubasa ito na kichichamu so omugenzi Sheikh Muzaata yali mukyamu ono yajerega Obote n'ajerega Amini nti baali bajega era gavumenti ya Museveni togigerageranya ku ya Amini Muzaata yamugamba ekiseera kigenda tuuka nga naawe gavumenti gyogamba nti nyesinge ya Amini nga mbi nnyo nga n'abantu gwe kennyini ate batandise okuyisaamu eggaali ku the extent bajja kwogeza ne byotasobola kwogera nga naba baasomaze ogakwata Sheikh Muzaata yali mukyamu kitegeeza muwe nnyo abasajja bannaddiini amatumi yobogera muwe nnyo abantu abajja kusumbidde ne boogera ensonga zino nga tatidde bulamu bwe kubanga abantu babeera baliko obuwaka bwa Katonda bwe boogera okuteesa okutambuza ensonga zino kansokeze njagala mufe nnyo ku pay details ku bintu Muzaata byayogera mu kavideo akasembayo biki ebigenda mu maaso saa zino ku Mayiga ekyamazima obufuzi bwe NRM businga obwobote n'obwamiini bajeganga amini obo bote enjama kuwabade kabaneni tukundiye nyembe nipo tukundiye kuna ikabajika mwagama chika picha ya mini ya inu neyo kutu wa ikabajika na utani nika kufuka mkukame na wawajaka mbeti na kama tike na kuhiko mcheta ate uonu prende zeko iwanono
Sheikh Nuhu Muzata batte yalimba. Alright, tugenda mpora, mpora, mpora. Tugenda jikwata mpora. Tugenda jikwata chi? Mpora. Kati mukatambi kebata de, njalo kubaza mwena abana abakoze analysis ne forensics, nze bwena badde mazo kuva ku mabali nyumba bali daba comrade. Mwasoma era mwaita. Na ye nina kyenjagala ekirala mutegere empandiika y'abaka bano engeri gye bawandiika mu Luganda ku nkomekkero lya katambi ka Ssaabasajja Kabaka. Nja ebira byonna mwabyogedde birungi nnyo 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 naye nina kyenjagala musooke muwulirize mu katambi kano aka Ssaabasajja Kabaka gye kakomekkereza wali katika akano kengenda kabazanyira. Katika nsooke mmalo bategeeza ekintu kino kitegeere bulungi nnyo. Mu Buganda tulina ebigambo bibiri. Bwe ngamba ba, B-A, ba. Mba difaringa ku kintu ky'omuntu oba ku bantu b'omuntu. Ekiga ennyukuta ba ne aba. Mba difaringa nti difaringa ku bantu b'omuntu oba ku kintu ky'omuntu abantu b'omuntu. B-A, aba, ba, aba. Mbandi faringa. Bwe ngamba nti abange, mbandi faringa ku bantu bange oba ekintu kyange. B A N G. B A N G E. Abange, bange, bange, B N G E, bange, mbantegeza nze. Bwe ngamba ba, mbandi faringa mbantegeza abantu b'omuntu oba ekintu ky'omuntu. Njagadde musoke mutegere ekintu ekyo. Kati bwe mba njogera abantu bange, kitegeeza banvunaanyizibwako. Bwe mba njogera ba oba abantu ba, ba gundi, mba ndifaalinga ku bantu b'omuntu gundi. Oba Kamayiga bwe yawandiise n'obuteeka mu video ya AI okwogeza Ssaabasajja Kabaka. Mwenna twanalyze forensics. Apluro, Kabaka obuteyanjula, obugali maso, empeta, omutwe, Kabaka obutatemya kubanga mu butonde omuntu yenna omutonde atemya wakati w'emirundi mudakiika ezo teme mirundi wakati emirundi ana mukaaga ku nkaaga omuntu omulamu atemya emirundi ana mukaaga kunkaga omuntu omulamu ng'otemya. Ne mu video Ssaabasajja Kabaka ndozo okutemya simayo ade bamupozi nze ekyo nakyo mwakyanalize nze omutwe guno nago mwaganalize nze empeta kati mwena kye mutanalize nze kyekiruwa. Ssaabasajja Kabaka bwe yabadde nga bamwogeza eyawandiise obubaka nga bwe yawandiikidde alina kyerabidde buli nnyukuta mu Buganda ekyusa okutegeezebwa kw'ekintu oba kye tuyita meaning. Ssaabasajja Kabaka wabanga ayogera ebigambo tubuya bulungi nnyo era waba abyogera aba abitegeeza bulungi nnyo omuntu Ssaabasajja ebiseera kasooke mbategeeza Mayiga bw'abanga ayanjula abantu abakulembeze ba Kabaka wayogerera nti abataka abakiise abamagombola abaami ba Kabaka nga bali faringa konti bano baami baweereza Kabaka ng'akose nnyukuta ba abaami ba Kabaka. Kati muka video kano aka AI Mayiga bwe yabadde nga yeetaddemu nga ayagala bamwebaze yeerabidde okukyusa obwannannyini bw'abaweereza ba Kabaka n'alowoozesa abantu ti Kabaka ate yeebaza abaweereza ba Kabaka. Kabaka ki ng'ate kennyini gwe bawadde eyasomye speech ye ate yeebaza abaami ba Kabaka abasajja abaami ba Kabaka abaamasaza n'abamagombola oba mufunye bulungi nnyo kankabazanyire wano kubasaagala baluyisa wano wakati mkusomoza kwa njagala mwere kwenjawula
twebaza Katikkiro baminista n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala ne abaami ba Kabaka. Sabasajja Kabaka abayanjula abantu abo abanjula nti abaamasaza abaamagombolola oba n'ateekako abaami banga bamagombola n'abaamasaza wabula ono byakoze empandiika ye yakireseeyo ng'alingaga nti Kabaka yabadde yeebaza abaami ba Kabaka omulala ba Kabaka omulala kitegeeza nti eno yabadde fake message gye bawandiise nga beerabidde Oluganda olujanja waza bulungi nga Ssaabasajja Kabaka bwalwogera oba munfunye bulungi. Abaana mwakoze forensics naye ako mwakeerabidde. Kitegeeza nti eno buno obubaka bwonna Mayiga yabwewandiikidde naye erabye Ssaabasajja Kabaka atasobola kwebaza baami ba Kabaka. Abaami ba Kabaka Kabaka ki? Era Ssaabasajja Kabaka gandi abaamasaza abaamagombolola ne abaami ba Kabaka Kabaka ki? Mbagambe nnyokota bbiri za njawulo bane a ba obwana yalige nti abaamasaza abaamagombolola weyandibaddako muneete nno abaami ba Kabaka abaami ba Kabaka ate nga Kabaka yennyini yasoma obuki yasomye obubaka obwo ndooza mukitegedde bulungi nnyo oli yawandiise lip speech eyiye n'agiwa Kabaka ne bagiteeka mu AI agisome mu luzungu bagiyita reported speech obubaka oli ng'akuwandiikidde obubaka gw'omusomere ku lulwe so si wa Kabaka nti yawandiise oba yeesomedde obubaka ogwenedda ekyo kikyamu nnyo ndowooza mutegedde bulungi nnyo. Kati abazzi ne bakola simanyi abana basime bakagege baani bonna mulina ebintu nabagamba ekizibu kye mulina bw'oba oyagala okumanya owaakaba no totegera naye mulinde engeri gy'asengekamu ebigambo bye by'Oluganda engeri gy'aweerezamu obubaka bwe gy'abugatta ojja mukwatira mu makoono omukyala kati Mayiga mu bubaka bwe yawandiise ng'ayagala AI omusomere bulowoozesa abantu Kabaka yabuwandiise yeerabiddemu ekigambo nti ennyukuta ba oba ba ne a ba mukitegedde bulungi nti abaami ba Kabaka Ssaabasajja Kabaka aba abanjula baga nti abaamasaza abaamagombolola oba yandigambye nti abaami bange abaamasaza n'abaamagombolola so si ba Kabaka kiba kitegeeza nti olredi oyina omuntu omulala Kabaka omulala gwe yabadde yeebalizaako y'ani Kabaka omulala Buganda tulina oguye Kabaka atasobola kuyita abaami bababti abaami ba Kabaka abaamasaza n'abagombolola mukitegedde bulungi it was a reported speech ye gye yawadde nga yiye abadde ayina okusoma kuba Mayiga babayanjula abakulembeze abamuyamba okufugako waateekeramu nti abaami ba Kabaka kubanga baami baani ba Kabaka era asoma abalangira n'abambejja basava ne bannaava abajijjafe bakulu b'ebika abakiise mu lukiiko lw'emmengo abaamasaza abaamagombolola abagamba nti abaami ba Kabaka ye Mayiga walina okukyaddressa nga abaami ba Kabaka kubanga baweereza Kabaka naye ono mu reported speech gye yawandiise mu forensics bw'omutaasobodde kutegeera nti ate Kabaka yeebalizzaako Kabaka omulala abaami ba abaamasaza okitegedde bulungi so obuwandiike bwonna bwabadde bwa Mayiga kuba Kabaka tasobola kukola nsobi ye mudde mulabe vidiyo zonna z'abadde akola mu biwandiiko byadde yeesomedde tatetakola nsobi mu Luganda eyo bubaka bwe nabadde njagala obategeeza mu forensics endala. Alright, njagala okwebaza gwanga mujje nendo za kasoka tukole dala forensics omulala wano tumalize tugende maaso n'ebirala kuba obudde tulina butono ate information nyingi
kati yeni yabadde awakana nti software yo natali yo natakozesebwa welimba abana babajide mu video bungi nnyo mwebulina kano kenjaro baza nyirako akome sabi wompira Ronaldo dachi seconds ndowozeemu mutegere nti basobola okwogeza omuntu olulimi Ronaldo baagala ka abantu baffe mwenna nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa kenjagadde obbalaga so omuntu asobola okukwata ekifaananyi ky'omuntu n'akyogeza ebigambo byayagala kyogere ne kikola bulungi nnyo ndiza mutegedde sagala muntu adde mbabuuza musimetwa mutadde mu software yabwati what not da ekintu kyonna twakimaze bulungi kyetwetaaga kiri ekintu eki twetaaga Ssaabasajja Kabaka nga mulamu akomewo mu nsi ye ey'obwabwobwe tetwetaaga bintu byonna nkiddamu tetulwana na TV tetulwana radio tetulwana minisita wa Kabaka tetulwana TV presenter tetulwana bloga yenna twetaaga ekigambo eki Ssaabasajja Kabaka nga akomyo mu Buganda ebisigadde tetwetaaga kumanya kubanga tetuli wano kusinga twagala mulamu wa Ssaabasajja Kabaka awo tuvuddewo kati njagala muulirize akatambi kano NTV yakagasse naye abataka bonna abagenze kansoke mbalo kubawa ekyange tubadde tujja tugulubana n'abataka bano ne bagenda omusevenda bawa sente ne bagula ettaka ne bagenda nabasa nabatwalayo ne basaba ogenda okulaba Kabaka kyokkeno mbulange mayiga abataka bagano ogenda okulaba Kabaka abasajja ba Kabaka bagano ogenda okulaba Kabaka emivuyo mingi nnyo njala kubuuza Obuganda bulina enkuluze enkuluze kye kitongole ekikwasaganya ekitavu kya Buganda era ensimbi mweziri kansoke nkubuuze goloza lwaki Buganda si yakutte ensimbi oba yakutte mu ndyanga nejjamu obuuma n'ebuwa abataka bagende lwaki bagenze wayo seeri nga nababuulirawo dde wano nti abataka bano bagenda bawa ebyokwogera era bakomere batubuulire biki baagala tuwulire ndowooza kati okitegedde yo sente tasobola kukuwa sente oveeyo ogende ate okomewo oyogere ffe bazzukulu ba Buganda gye twagala okuli bikwata ku Ssaabasajja Kabaka kiba kizibu nnyo kati njagala Abaganda mwena mutegedde ntemana abasajja abagenze bonna ekisinga obukulu nti abasajja bonna abagenze si bataka ab'enkizo bonna bansowole abataka ab'enkizo basigadde yenago mawulidde nga yagenze abo bataka baki bataka bataka babikwangala era abataka mmwe nga sinazanya katambi kano jala bagamba mugenze ne mujja kweza bwe muligana muli kimwayo nkiddamu mugenze ku biragiro bya Museveni ne mujja kweza wabule muligana muri kimwayo oluganda rutufu nnyo bataka mwe mugenze muliyeza bwe muligana muri kimwayo munchi mwanange yesimanyi ye muna kimwayo kubanga yeyo seri taleka bujulise okulya nkuzibwa kwa basukka n'okwetekewa wala banga akajonjo kwa basukka teri Muganda eyabala banga mutudde maaso ga Museveni nga munekane kanye munekane kanye mitega nswera nebizibawo nabo wane ekyegulo ne mulya ne musaba ne saint ate mugende kati njagala mu paying attention kukatambika njagala muulirize wasemba wokka ekisokera dada omuntu yali agadde okubuuza bano abataka abagenda abalyezza bwe baligana tubali bali kimwayo oba tuli bakimayo mu ngeri yonna baagala tugamba nti ekibatwala ekikulu kiki nga mukama wabwe Museveni ne mukozi we Mayiga bafulumiza akatambi akoogeza Ssaabasajja Kabaka kati bo nabakatambi bakawakanyiza ekyabasudde mu ndi ekyabasudde mu kutambula bagende kiki ekyabatutte nabakatambi bakawakanyiza kubanga akatambi olwandi badde okufuluma ekibate kitutwala awattu tumulabyeko ayogedde
namu akatambi mwaka wakanyiza chechibuzo kubange chade chibatwala proof of life bajilete demo AI ate namu akatambi lumalo fumenkera ne mwana mugenda anya siriwaza mune mwete mule banka abazanyisho muzanyi kumutategera njagala muliza akatambi kano wabula ku nkomero yaka abataka babiri abasembyeyo okwogera mugenderere nnyo ebigambo byebogera lwaki mbigenderera nnyo mu Luganda tugamba gambo bi wamwengalisanga ku mwoyo gambo bi wamwengalisanga ku mwoyo ekivunulwa nti omuntu yenna bwayogera ekigambo kiba kimuli ku mutima ne ku mwoyo wabula bwanywamu omwenge gumujjako ensonyi okwogera ekigambo ekyo gwe ndowooza nti yatamidde ayogerabo no omutamivu tabaaga maguja agenda okwogera ekigambo ng'akimanyi kati njalanza nnyo akatambi kano akaabataka bano nga bali bagenda ogenda njagala mubeere specific ku bigambo ebyasembye bataka nga boogera babiri wuliriza bulungi nnyo Zibanja okumanya embeera Kabaka mwali zibadde zaavadda ku mutimbagano ne ziyingira ne munda mu Mmengo muzimu ku nkiiko ezizze zituula ku Bulange abakiise babadde nga basakatikira ku nninga okubannyonnyola ebigenda mu maaso n'okukkiriza abo abeesobola okutindigga olugendo bagende balabe ku mutanda emmeeme ziryoke zibakke katufe abeesobola tetuyinza kugenda kumulabako tulina ebibuuzo bingi ng'abakiise gye batubuuza kakati singa ngamba obuganda nti mugende mu mulabe profeso oluzantu bameka banaagenda ennyonyi tizibulwe n'ebifo aa katuleke naye Kabaka bamulaba akawungeezi kajjo waliwo akatambi akaafulumye nga kalaga nti Kabaka yabadde alina okwogera kwawa nga kukwata ku bulamu bwe era n'asuubiza okudda okwab'obwe mu bbanga eritali ly'ewala tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera ng'akatambi kano kasaasaanira emitimbagano bajjajja abataka b'obusolya nga be bakulira ebikamu bwa Kabaka bwa Buganda nabo baabadde batuuka ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe bano nga beeronzeemu abatonotono baatubuulidde nti ke kadde bagende Namibia balabe ebiriyo okusinga okubeera mu byampulira byogere ng'engalabi ya Nyanzi kiba kya bulyaza amaanyi okubeera ng'abakozi b'obwakabaka bwa Buganda be babuulira obwakabaka bwa Buganda embeera Ssaabataka Ssaabasajja gy'alimu ekyo nekisalawo ng'abataka kyabuvunaanyizibwa abataka okugenda Namibia balabe Kabaka waabwe bwafaanana era ttiimu eno ekulembedde omutaka Kyaddondo omutaka Rwomwa omutaka Kasujja omutaka Maweesano etambula ekiro kyaleero wano wenjagala muteeke amaaso n'obwongo wano wetugenda mu katambi kano njala muwulirize ebigambo ebidisembayo mu bataka bana babiri njala muteekewo nnyo obwongo ono asooka agamba ngawe bataamanya nti Kabaka ali mitala w'amayanja era etamanyi nti Namibia ali mitala w'amayanja n'omulala agenda okwogera tetumanyi watu munaamusangayo nga mufu oba nga mulamu naye ng'akatambi kadde kaafulumye jjo wenjagala muteeke nnyo essira omanyi nabagamba mupenge attention to details aboogera bano jjukira bano ba state agents abaagenzi bonna bantu b'amayiga ne Ssebugwawo ne Museveni njagala owulirize nnyo wane wasemba ewasemba wano wenjagala wano linda katononya wano teka buli mu recording akantu kano wenjagala muteeke ensonga enkulu wano wulira omutaka Rwomwa omutaka Kasujja omutaka Maweesano etambula ekiro kyaleero twasooka kumanya nti ali mitala w'amayanja batamanyi oba ne Namibia matala mitala w'amayanja olw'okusoomoozebwa okunene ku tubina olwaleero toyinza kubuusabuusa ani ateekwa okusomoozebwa asookerwako ye mutaka kubanga abazzukulu babadebanga batubuuza Ssaabasajja ali ku ki tusaba busabi omukama atubeere Ssaabasajja Kabaka abenga
achari mulamu obanga mukama chamwaddo obulamu yaddenga kimanyi bulungi nti mugonvu. E Namibia basubira okumala ennaku ttaano nga batubuulidde nti osanga Kabaka okuba kubako ebirozo bw'aba muyiki n'amuyamba okuddamu endasi. Mukama yatuwa amaanyi bwe tulira na Ssaabasajja tumala okukola kyonna ekyetaagisa okula nga abeera obulamu. Tukakasa bazzukulu baffe nti tuli bagumu era tetuyinza kuva ku nnono y'abakadde baffe, abajjajjaffe, abakitaffe gye baayitamu okukumaakuma Obuganda n'okukuuma ennono ya Buganda. Tubabuuzizza obanga ensonga zino mmenge ezimanyiiko. Abakulu b'ebika ffe tuzaala abaami, kitegeeza mu Bwakabaka tuli bankizo. Tewali wantu wonna wasobola kutulema kutuuka ku nsonga ezikwata ku Bwakabaka bwa Buganda. Basabye abazzukulu okuba abakkakkamu ng'asula ku ttaka kubanga bo baakudda n'amazima agataliiko nfuufu. Information abantu gye bafuna balinganga babuusabuusa, bwe bagamba kino boogera kino, baagala abataka bennyini. Uye tuwa kakasa tita tuja kuva Namibia nga tatulebe Ssaabasajja Kabaka okuja konga sijali. Ama uli labataka geba subiru okuva na gen Namibia buli omwali nzo kulabo bagega na amale gobe mchibia obanga bana wabono onye budenga ba unye mumu genikiru. Muna asonyo okuseka ebyembi bisekerwa. Ebyembi bisekerwa otulo tetumanyi alirira nyina nkiddam. Ebyembi bisekerwa naye otulo tetumanyi alirira nyina oba kitaawe. Kanzeyo wano abataka bana beyita abataka ebigambye bayogedde bana babiri byokka bikumala okumanya nti bamanyi kye bamanyi kye bagendako. Temukwata mu video mugireke etambule wano wokka wano. Njada muteke nyo buongo wanoka wanowe njagara. Wanowe njagara basi sigade sigade. Njagara muteke buongo kubana wabili bana baso ose wano. Muli kodinga kantua kubana wataka bana wabili. Oli ya gambi abad, Namibia abata mainti chilimitara wa mayanja. Oyo nenga motaka omukubako njata mayiti Namibia kirimitala wa mayanja zada manyi Namibia kiruba kirika kasanda oba kirimu bwendo oba kirimu mu Northern Uganda. Oyo ne motaka naye agenda omutaka oku binagamba tamanyi bakabaka ya fo bajali ne baseba musangiyo nga mu njara mpinga attention ku bintu bido banono bataka abagandi bagenda ulira bulungi nyo njagala tuzanya kantu kana mukategere ulira omutaka mawesa no etambule kiro kwa lero olpaso kwa kumanya kya limitala wa mayanja tumatamanyo bane Namibia manyi Namibia matala limitala wa mayanja wanji olokusomozebwa kunene kutubina olwa lero toyinza kubusa busa anyate ko kusomozebwa asokerwako ye mtaka kubanga bazukuru babagiranga batubuza Ssaabasajja ali kuki kusaba busabi omukama atubere Ssaabasajja Kabaka abenga achari mulamu obanga mukama chamwaddo obulamu yaddenga kimanyi bulungi nti mugonvu. E Namibia biba bataka Museveni byadde obuuma bagende Namibia singa ensimbi oba obuuma oba tadde mu lugendo bade babutujje mu kimunkuruze ya Buganda tetwandibadde nankenyera. Naye nzize mbagamba video nga maganti abasajja bano Museveni agenda basi ndika bagende ku biragiro bye era alonde mbawulira nti beyeesiga era bagende banyabo ne basibo abataka alenkizo abadde besaano genda oli omutaka gyagambye oba tamanyi Namibia mitala wa mayanja ne mutaka agenda aina abaana baso na mabera wambaba wasa baina na wazukuru kati omutaka kasujuru binga taliko omutaka kailaga ajule taliko omutaka mugema taliko kati ono omutaka kasujja eno nsowole gitu andi sensowole mbide etaliwa etasibiwa muumbo gwa mbere basogola mu biso musogolirewo oguvamu enkenku ono kasujja gomulidde ono si kasujja omutuufu eno nsowole
mubaddenga muri ya program bazukuru bakasujja ebusujja nga bawakanya obukulembeze bono kasujja wakulya mu street eno nsore oba mbidde eyabataka etasobola kusibwa muwombo nti bagifumba mu mmere ono kasujja mufu gwe fufulufu tajibwako batajibwako baka babazukuru be oyo mufu kasujja mutufu teyagenze oyo gomuloza nti kasujja mufu mutasingwa teyagenze taliko musoloza oyo musajja tu nekigango kibakimeyo mutesa siruwengo oyo naye teyagenze kati kuno kwandi baddeko abachala bano babazala bakabaka babiri kwandi baddeko nabikande oyo tebamanyi mayigata manyi nabikande bayani era singali amanyi wali andi badde amuje chuwujula mboli bya bya Buganda omba iyo tatudde mukikola sikati bya mayigane bomutega sikati kine kidomola cha bidi kwa kiriko sikati wala ya kifungula kati mayiga yanonyako nabikande nabuza nabikande yani njara kumanya nabikande yani akolangani kubuza nabikande yakugula tamotegera nanonya nakubulwa ngane nakubula naye amwagala nakubulwa yabula tamumanyi nakubulwa yani kati banu singa bano bade bagenze pandi gambia gushinzai saba sajja kabaka katulinda abantu chama nayo gira niba nabali u wode wao chetwagala kwemya ndoza mutegedde bulungi nyo kati aho mutegedde bulungi nyo naye ninesanyo okubategeeza nti basajja bakabaka okwetolensiyo nnala bazana bakabaka bakoze omulimu ogwetendo okuba nti obaka babunyiza wonna okwetolensiyo kutegeeza ensi nti sabasajja kabaka Buganda yawambibwa ngera kubaza abasajja bakabaka abagwanga mujje okuba nti mukoze omulimu ogwetendo ngera otegeeza baganda mwenna nti gavumenti ya Bungereza olunaku lwaleero eweredwa ebbaluwa mbutongole ejiraga nti sabasajja kabaka yawambibwa nga abajibawadde era nabo bagisivinze ye gwanga mujje katonga ajula ebbaluwa eno eweredwa yo lwaliro era ne receivingibwa ambasada wa Bungereza mu gwanga ya Uganda ebbaluwa eno etuse olwaliro yiyo ne stamp yiyo eraga nti e receivingiddwa enakuza mwezi 3 the British High Commissioner to Uganda eweredwa yo era bagifunye ebira sigenda bibasomera kamba somera kuwa na katono nnyo musoka mutegera abana ba gwanga mujje katonga jira jiba waddeyo gwanga mujje endagiri mujimanyi reference number ebbaluwa eno eri 00/10/2024 MSM references inakuzo mwezi 3 gomuka 2024 to the British Prime Minister of the United Kingdom Right Honorable Raj Sunak 10 Down Street UK.uk through the ambassador of the United Kingdom Uganda His Excellency Kate Arya PO Box 7070 Kamocha Kampala Uganda Restate of life of the King of Uganda His Majesty Ronald Muwenda Mutebi II and his whereabouts Gwanga Mujje Katonga Jura is one of the oldest pressure groups formed in Buganda, Kampala, Uganda, East Africa. It was started to pressurize Buganda leaders over the promotion, protection, and to preserve the values of norms, cultures, traditions of the Ganda tribe in Buganda Kingdom, Uganda, East Africa. On 8th of 1962, your government handed over the instruments of power to the government of Buganda. That is the day we got our independence from your government. Then afterwards, the next day, on the 19th of September 1962, you did also handed over the same instruments of the government of Uganda as well. This implies that we got two governments in one under federal framework of Uganda as former protectorate. The same was done in Tanzania with the federal state of Zanzibar. Eche chumoku chitundu eche barua. Chitegeza nti
government ya Bungereza emaze okusavingibwa ezena mebya bazisavinga kati ku lwo mukaga nkuzo mwezi mukaga bagenda ku British High Commission bagenda ku bibirira kya lisikwe karakasa balo ya wandisa abantu bawandise ekintu kino moja Museveni, how are you kansubiranti woli gakubugumia bobo ya galo gama nyakubira Jose Chameleone ya kukubulia wetaba mkuta seka baka Daudi Mutesa ngate wali tulitwali mu analogo ngate tulimu digito whereby information is passed through social media and is shared across the world where Ugandans are based tuwe kuziso gongo wafenga abantu abasobola okuanalyzing ensonga zino kutegeeza ensonga zonna kijja kuba kya nsonyi nnyo okuba nti ensi egenda tegeera nti wetaba okutta mu Ssekabaka Mutesa wetaba okutta mutabani wengo kwese enkwezenge information tujina evidence tujina buli kimuntu kirina so it's high time you are about the mission Kabaka tasula mu njuyo Kabaka sigo mulisa Kabaka yakuyambako if it wasn't Kabaka Ronald Muwenda Mutebi the second wandibadde wa where I would be without his magic the Kabaka of Buganda the same question I'm asking Janet Kembabazi if it wasn't his majesty the Kabaka of Buganda wandibadde ofuira omukka ngo mukazi gwe kati waliye mbere kudambigirwe no zimbaga tadde ezimuzi mutu tektaka ya Buganda singati yali mutebe singati bali Buganda wandibadde wa omusajja gumutta tayina muzibu abaganda batta tebayina muzibu mubajje ko buli kimuntu tebayina muzibu mbo wangu kusa tebayina muzibu what happened to you you think you are going to harvest this world no Obote was there, Aminu was there, Ruto was there, Mwanga was there. Everyone was there. What happened to them? The same thing which is going to happen to you very soon. But I'm here to inform you. Whatever you are doing against the indigenous Ugandans, it will be used against you. In the same form or in the same occurrence you are paying. And we shall use the same powers of instruments you have right now. And those powers are going to be implemented and applied to you as well. Because it will take time to change whatever you've left behind. We shall use the exact rules to treat you. They will have been tricking by Ugandans, mostly the Baganda, the Banyoro, the Batoro, the Banyankore. The indigenous Banyankore, they have suffered more than we Baganda. Nchidamu, ladies and gentlemen, the indigenous Banyankore, they have suffered more than we Baganda. Because remember, the history says that Museveni at one time, he wanted to become the Mugabe of Ankore. The indigenous Banyankore said, Wakaswara Nyoko, it is impossible to sola kufuka Mugabe. Twayanga twalemana era ne baganaagana okuzza obwakabaka bwa Ankole baagaana kati n'ayagala yeefuule nti ye asobola okuba ng'akonkalinga buli kimu it is very impossible omwavu asigala mwavu ne mwafunda ssente era asigala ayolesa obunafu bwe obukopi bwe na buli kimu okukiraga nti mukopi there is no how you can treat someone you don't feed you don't pay money you don't pay what and you treat someone like an animal Chichi mulina. Chichi chibali mbongo. Mudira motia omuntu akubeze zao na akulisa. Nota ndiko mtu lugunyo kumuta. Kabaka ya bakolachi. Omuganda ya bakolachi. Omunyolo ya bakolachi. Omutoro ya bakolachi. Omusoga ya bakolachi. Moreover, what did the northern Ugandan people did to Museveni's regime? After the war of 1986, you waged their war against the northerners by creating your own personal labor groups known as Joseph Okoli. The northerners, they were killed. They were slaughtered without a reason. Why? As you speak right now, you spend almost a half of the economy into the spy network across Uganda, in the diaspora, whatever you want to put spies there. Busy
poisoning, busy spying, busy torturing Ugandans as if you are going to harvest this world. Nobody will harvest this world. I'm repeating this message. Nobody will harvest this world. And you will go with nothing. Baganda, we are not interested in your power. What we are interested in is our culture, our king, because we can work, we feed ourselves, we educate our kids. They suffer and looking for jobs. For us, we don't complain. So if you think that Baganda, if we are interested in your seat, no. We are not, because we are comfortable where we are. But for you, when you are sleeping with your wife, you'll be there thinking the Baganda, they are going to take over poor. No, we are not interested in poor. Because we've been there in Uganda since 900. We've been taking care of ourselves. No one. We don't depend on government. That's why you found it very difficult for some people on social media to be compromised, that those who think that they are there for money only. This time around, we care about our nation, because my generation is spoiled. My father's generation was spoiled. I can't leave my grandkids to suffer the same way I've suffered. No. A big no. Echichichan. Mureke Sabasajja Kabaka. Mureke Urichimuchi Tambriga Bachinoko Tambura. Esaz Mumu in a mood. Mudachi Kampa Wekage Mude Solokuda Mekono Javant. By the way, the mentality of thinking that you will rule people on gunpoint, that is the old-fashioned system of ruling human beings. Ever human beings, we sit down, we discuss our differences, and we settle our differences. But the more you keep on killing people, the more you get pleasure, because on daily basis, people produce kids. And you can't compete with God. You kill 100 today, at night, or during day, they deliver almost 1,000. So will you keep on killing until when? The only solution is to sit down and we settle our difference. And we don't have big differences. Because the constitution is well situated and written that power belongs to people. And that people are the ones who decide who is going to lead them. Not the power of gun, not the power of gun. No. Gun is the old fashion of rulers. Not leaders. Ask yourself, why the big nations, they are the ones supplying weapons to Africans who still have that mentality that the guns can rule people? No. Ask yourself, why big nations like USA, Canada, European countries and UK, they are supplying weapons to Africans? Because they know, for us, we are still behind. We think using gun is the way how to rule, to lead people. No. Because for them now, they have democracy. They sit down, they solve their own problems, not using guns. But for you, on daily basis, you purchase weapons of mass destruction. Who are you fighting with? Toina gorwana na ye. Gorwana nani? How dare you fight with your own citizens, the taxpayer? You fight with them, you kill them on daily basis. You are lucky enough that Ugandans, they don't care about politics. As long as they have jobs, they sleep, that is all, nothing they want. Basa solomu solo unwilling linga tebaguma ina gumanya, and you enjoy. Ladies and gentlemen, kaso kana kono kabagambi, wangarabi yange, vila mune vitu vinji. Gomoza deye na, jene tikataha Museveni, aragide Minister of Education, ne yunebu. Okudam, okubiringa uto, bulimwana yena gendo kutula P7, senior 4 and senior 6, 1. Already abazadde bali basasula da sente zaabwe za senior eza P7 ebibuuzo ne senior 4 ne senior 6. Mu senior P7 bali basasula emitwalo 8, babalagidde bade basasula emitwalo ebirala 8 kati gye emitwalo 16. Aba senior 4 bali basasula emitwalo almost 2, babage bade basasula emitwalo ebirala 2 egye emitwalo 8. The same applies to me to senior 6 ne bade basasula emitwalo egigira mu 3, babage bade basasula sente endala kubanga banoonya sente bukye bagendo zijjayo. So kino kyonna mu kikolo okulemesa abantu okusomesa abaana baabwe. But what goes around comes around. Echi eryetolola era bimala nebidde biina okudda. Byonna mukola okusaanyaawo eggwanga. Kubanga mulina kye mutya. Ffe tetulina gwe tutya. No, tetulina gwe tutya.
Kubanga we are fellow human beings. When you kill me, my life is not add on you. My life doesn't add anything to you. I remain I with my life. Techitaribo bonzita obulambu wange tebweyongera ku gwe ntogena kuwangala no. Nsigaza obulambu wange. Nawe osigaza obwo. Era time oyina okufiira ojjo fiira. Abantu be wakatta Museveni wandibadde kati wafuuka, wandibadde kati wenkanangaani. Wandibadde oli myaka nga 18. Naye buli lwotta obulambu bw'omuntu gw'osise tebweyongerako ku gwe. Wabula ate weyongerako pressure kubanga botta omuntu. Ekintu kiri kisigala kigamba ta mpaka nawe olutteka mu komerero ng'ogenda kufa kitegedde. So tolina ky'osobola kuzzaako ku bantu. Bwemunaafuna solution y'obulamu ate ng'eri simple nnyo nti entiitwe security esinga mu nsi yonna kwe kubeera ku lunyiri lumu n'abatuuze b'ab'omu nsi yo. They can protect you rather than purchasing weapons of mass destruction. No. Muri like enough. Bana yuganda bakira kumachana bagenda nebalima. Basomesa bana bawe. Baba janjaba. Baba funye pasu baba funye. Baba funye baba funye baba funye. You are like enough. Basa solo musolo. And willing gili. No gumote bagumanyi. Ne muri mukuta bana yuganda. Out of the wuku mwote wuduka. Katika tugende. Ku geopolitics. Musabire nyo sabasajia kabaka. Esonge sike tugereze. Kwa katugenze ku geopolitics. Kansulati mapuga de mapuga atuse. Tutandike video yoruwario. Waluo polisi esindi sechuandiko yoruwario. Neba nae. Nse neu nyeba na wasaji yaba asumira ludawa. Bane muna asunye bugu mulinji. Evida nyo ufuzi biata andika. Era bulichibina cha ufuzi chibande china edikota yacho. Nenge vila tebili active na kukora mirimu ejo. Ekibina cha national platform. Chazi mbe chitewe, ni chiteka uo ni structures ona. Wichatu kideno kuteka uo, chua imo chisomese za, bandabi ya ufuzi, okusoma ya ufuzi. Polisi wea ulide chintu echo, neragira wu nambilo nyo, national platform, ejiba nyonyole, haba somesa, bibi somese wa, nebi kolibuwa mu somereyo. Polisi wandise wete. The Secretary General, to the Secretary General of National Political Platform, Makerere Kavule, on 28th June 2024, invitation to Uganda Police Forces headquarters to clarify on the activities of School of Leadership operated by the National Platform. It has come to our knowledge of the Uganda Police Forces that the National Platform has opened a leadership school operating at the party former headquarters in Kamocha. It is in the best interest of the Ugandan police ascertaining the status of the school content, thoughts, and facilitators. Nti boba gamba. Nti okusinzira ku police, beta aganyo kumanya okusinzira bonga ba police. Okufuna ebikwatagana ku somero lino, eriri eka mocha. Ebisomesebwa, ebiyigirizibwa, nao benyini abasomesa. This is therefore to invite you for a meeting with the Director of Human Rights and Development Training, Uganda Police at the Police Headquarters in Naguru on 4th July 2024 at 10 a.m. You should not exceed 3 persons in the meeting. Baba Gambia, nebi singa ukwevyo, tubaita murukungana, Urechama, ngaluiti dua, akulida, ebenkuwa saganya, embera z'abantu, n'okusomesa, mu kitongole cha Uganda Police, wali enaguru, ngaba iso nakurencha, kusawa nyezo kumacha, era bagambye nti, ku bantu abagendo genda yote basuka bantu bana, abagendo kubira meeting eno. Ajuandise, ye SPC, Kafero Moses, Kabogo, PCSR, na ajuandika, kulua Inspector General of Police, kopi nebaji wako Inspector General of Police, Director of Crime Intelligence, UPDF yebarua. Kati bakulu. President Harry Bagama ntinjara tuloze nga bakulu ate tukole ebintu nga bakulu. Mwajewo piano ne muleta wo ezite kashoke. Kati mwagala tugamba nchibaita esomero lyebwo fuzite mu kimanyi.
era mwetaaga okumanya kiba somesa nga di bwe mwali muwandiikiddeko National Lobbyist Movement okumanya basomesa ku kitebe kyabweri nga di mwali muwandiikiddeko Democratic Party okubabuuza basomesa ku Democratic Party headquarters nga di mwali muwandiikiddeko Forum for Democratic Change FDC basomesa nga di mwali muwandiikiddeko Katonga Function ebabuli biki basomesa nga di mwali muwandiikiddeko DP Broker enkungana zibagenda mu okusomesa Ngati mwani mwaniki deko mpoga de mapuga na wewe itibata ambiso kusomesa. And I'm here to inform the international police that Museveni's agent and your agent mpoga de mapuga is moving around across Uganda blackmailing propaganda rising on Robert Chagulanyi Center across Uganda. Instead of investigating where mpoga is moving, now you have concentrated to know what is taking place in the Kamoj. Ni mwabanya waruga. Ebintu biwandikiddwa mu constitution okusomesa abakulembeze okusomesa abagala okumanya ebyobufuzi na buli kimu n'ekyo kibeetaagisa okuyita abantu okubabuuza biki okusomesa njala sooka kubuuza the inspector general police have you ever written to NRM and Museveni asking them what exactly is taking place in Chankwanzi because Chankwanzi it's a political training wheel for a wing for NRM whereby they brainwash people including you were brainwashed to the fact that you can't even differentiate between politics or political parties and rebel groups NUP is not a rebel group it's a political party And it's well established in the Constitution of the Republic of Uganda. Nemu loko batu wale Chankwanzi wabuzama obongo, wabateka mbu yuntu ya mwa. Nemu janga mbu uzanga ambata zaneti. Gwe. Babateka mbu kao mentali, tuwa kao lizimu, uli yemu, ni chumu chukuranga bata tegiri na kodala. Mwa wadiki lako ena lemu, nemujibuze Chankwanzi basumesa yoshi. Whoever goes to Chankwanzi ajanga ante ye nyini ate zino zinusubulaya buli agenda e Chankwanzi okumusomesa afuluma agenda muntu olukomonga afuuka nusubula zino zizigundi zino zizifiriziani bafuukande bajjane mitwe nga mikalu nayogera nayogera ninga eno filizi ne ente zino zinusubula zine nere zibamu kidomona kyamatazi ziba olaba ente zamba de suti endala yamba de gomesi nenge ente etambula n'omutwe kati byebiriyo mwe mwagala no problem tugenda mpola alright njagala okwebaza Father Deogracius Chibi lwaki nebaza Father Deogracius Chibi ensonga yino olunakulwa jjo mu kuziika okwabadde obitundu by'e Masaka omukulu gwe bayita Honorable Richard yafiriddwa nnyina n'agenda muziike Masaka Mathias Mpuuga gurupu ya DP Block bakalakase president bakalakana National Platform ne boogera buli kibi ky'omanyi neboogera buli kibi kye bamanyi ku kye batamanyi ne kye bamanyi ku kyagulanyi Reverend Father Chibi bwe yazze ku mukolo ogwo yatudde mu ntebe bw'ati n'atunuulira abasajja nga boogera ebigambo omwoyo wa Mukama n'amugamba mwana wange bw'otuula wano ogenda kuvaako omukisa n'ennema gye nnakuteekako Stuck over. Father Chibi ya situse. Nganeo mkulu te mwaku zikati kuna gwa. Te ya yogede. Kupasi ya badomu tambizo mkulu. Wapula ya situse. Mwenyeke. Eye chitaro. Na vile vimpeme. Father Chibi ya situse. Mwenyeke eye chitaro. Na vile vimpeme. Nga mwenyeke wafu. Abasajja ebigambo boogera ku mwana mulenzi Kyagulanyi n'ebigambo boogera ku muntu yagambye kino sikirabako Mukama Katonda. Bagenze omunoonyaako ng'omusajja ake. Abasajja boogera ebigambo.
Uliya mkubitona. Kamuka video kafulumye kubigambo byayogeddwa mpuga neba yogedde bigambo bingi nene enkola yange y'obuntu ekintu bwe kimpitirako nsooka nentuula n'ensirika bwe ndaba nga ngenda kukola ekikyamu nsituka n'entambula be mpangadde nabo bammanyi nina omuze ogwo bwe ngende wantu munayogera ekigambo nga kigenda kunkula kwoya nsobola okutambula n'envaawo naye bwe mpuliriza ebigambo by'omuntu n'ebigambo nga bibadde ku mukolo ogw'okuziika mwoyo wa Mukama yasse ku Father Chibi n'amugamba mwana wange va wano yabadde mutuufu abantu b'e Masaka bakubulya abasajja ebigambo ne boogedde weewuunya abasajja bano bakola mu Uganda bakola mulimu ki si kyekikulu mpuga leero ngenda kulekamu nkulekera abantu nebo bo yagala nkuddemu kukolere profile mpuga oyinza obutaddamu kuyita mu Kampala obutaddamu kuyita Masaka kubanga nina information nyingi nejye nali naleka munkole ntuufu bwetuba tulwanyisa kujjako Museveni main target yo yandibadde Museveni si Kyagulanyi Otuba tuwanyisa Museveni kujjako Museveni. Main target yu yandibadde Museveni si Kyagulanyi. Okutambula ng'ovuma Kyagulanyi ng'omanyi nti wakola ensobi. It's you who made a mistake, not Robert Kyagulanyi Ssentamu. You even failed to come out and explain what went wrong. But you are moving around the world, blackmailing, propaganda, calling all sorts of abuse of Robert Kyagulanyi Ssentamu. Sagala bagambe nti ndi personal kukwe. Ne if the worst goes to worse, when you call is a pressure, does the pressure increase or decreases? Nja kujande tebwine nsetie. Nkiddamu. Mayiga yagenze mu America. Ngakosaba agenti be okuseekinga international platforms bakuoyogere kubanga osikinga kubira president. Which is okay, is right, so. Basing on the reality, gwe ensonga yenkulu okufuka president yeru, wajoba wole gwanga, focus on your main concern. Don't focus on Bobi Wine.
If you want to become a president of Uganda, please focus on your on the areas of your concern. But if Robert Kyagulanyi Ssentamu, a national platform, are the areas of your concern, then together genda mu open back at a Jakuba person to the extent to call ya abantu abatusuluwa nako we can get Gen Z over Generation Z mu Uganda. Netandika bano. It's you who made the mistake. You stole the government, the taxpayers' money. You failed to come out to explain. You are blaming someone else. That is wrong. Echo chicha. My God, what was some America? They were connecting a who? Voice of Africa. Believe why you get the Voice of Africa. My God, against the American and the agents, but I'm connecting the Voice of Africa. Now you get a bit of a good. First of all, where does Mr. Museveni get money to dole out to individuals? Does Mr. Museveni own the national currency, the national budget? There's no such thing like going to Mr. Museveni to get money. Mr. Kyagulanyi knows so well, and I challenge him to a public debate so that he can convince people that actually went to Mr. Museveni and takes money. The same way the party elite gets money from the national budget, in the same way a former leader of the opposition at the end of his term was given ex gratia. It is lawful, it was properly processed. He simply wanted to hide his other problems over which I've been challenging him and other leaders in the party, and they don't want to act on them. At one stage you say that I'm corrupt. How you say somebody is corrupt and you do not take them to court or challenge them in court, and you continue, you know, talking about it out of turn, is something I cannot comprehend. But I can tell you and the entire world that it has nothing to do with that money. I know Mr. Kyagulanyi and his people closed him so well. I know what they intended to do, which they have not succeeded in doing. They simply desired to character assassinate me because he fears internal challenge in the party. Honorable, some people are saying, particularly from the NUP, that you are probably doing the bidding of President Museveni by causing division within the NUP, or that you are being groomed to run for president in 2026. So let's take first, are you planning on running for president in 2026? First of all, who is causing the division in the NUP? Who started this whole thing about Mathias Mpuuga eating Mr. Museveni's money? Who started it? Whoever started it actually was interested in retaining NUP as an individual because it doesn't want competition in NUP. And believing that by pushing me out, I would be a lone actor. Make no mistake, those who are hounding me know without a shadow of a doubt that I am competent, that actually I'm more competent. Mukuru Mathias Mpuuga Nsamba, leero ndi mukaka mbulungi nnyo. Ekisookera ddala, bakomredi mwena bali ku social media, abali ku TikTok, ku Twitter, ku bwenyi bw'ekitabo, mu WhatsApp, mbunira basaba. Omukulu ono alina kya driving abakimusindise, kiriwa. Bamusindise agambe nti ayagala afune okwogera oba kye tuyita public debate. Wakati we ne president wa wateke ku TV ba ku radio. Bakubaganye ebirozo ku nsonga z'eggwanga. Yakisabye nti agala kuba muteke ku TV ne Kyagulanyi. Kubanga eyo system ya Museveni. Ye system ya Museveni ya creating awo muntu. Kati njala sabo njala sabo. Mathias Mpuuga. What is the area concerned of yourself upon your wish of the becoming the president of Uganda? Concerned the area yo eriwa. Eri kuchagulanyi, eri kujako Museveni. Ngenda basa bate mugeza kuku discussinga chitu eche musima yona yaga public debate. Tetulina vude, tulimu revolutioni. Eche so kila da kansuken kunyone, Mathias Mpuuga Nsamba, uri leburu njinyo. Bowo yaga la public debate. Oina Joyce Wagabe Manga. Oina bakazi munu mpali ya metupali gama kumi ya satu. Oina ne mkazu waka, oina nava anabu. Baku marokula public debate nabu. Muhozi Kanyiruka bajali kuna ne public debate aba Piero EJ bali Museveni wali osobola kula public debate wali ne Genet yasobola kula public debate naye na banja wali Musafiri okitegera. So gather your people segono mubi wali abano mbote pama ono wente municipality jali. Those are the people you are supposed to ask for public debate.
Not Robert Kyagulanyi Ssentamu. Awo yavaawo dda. Ekizibu kyonna kiri bwe kiti. Ku myaka gy'emikulu wenna okwonoonya olinga ffene. Walemwa n'okuteekawo ekibiina ky'ebyobufuzi gwe mwesimbiramu ng'omuntu. Gwe ate owakanye Headmaster nannyini ssomero nga gwe tosobola kuzikugula de bulooka, kiki otegeeza? No. Bwe oyagala public debate as a man ng'olina bolozi bbiri oba ze tuyita obulimu abo bubiri. Tulage nti osobola otandikewo ekibiina kyo, ofuke president waakyo, then ogenda osobe public debate. You can't even manage your home. You are going around raping girls and women across the country in different offices. Gojo ya samana hava ntubu ya gada public debate. Gwe oina chiti wachi gomo sajia gwe. Oina chiti wachi. Chago na tacha alimu levo yo. Chiri kuriko di olimu bi. It is di olimu bi. Tetu ina budewo. Mubi etaka ya Buganda mulima zewo. Tetu ina ya agenda kuwa public debate. Kumanga. Oitua gado tule. Area concerned yeruwa. Area concerned yoye Kyagulanyi. Yegenda kwesi msa kwa president. Ebizu winje vini mugwanga. Amarwali otewali. Amadagala tewali. Engu donfu. Abantu baba wamba. Baba taka waka yavula. Tomo ogira kuwe buzavuzo. Siwa muloji. Kujamu mpale ya mukazi. Eno neno. Ochu. Goma nyibu lichika champali. Chifuma nesaisi ya mpale. Zaba kazi zofurumia zo jamba gurugawe. That is your concern. That is your main area concerned. Chiwondolo system logic. Kechoka, ebisigaddeko national matters, you are less concerned. So, leave the issues to generals. Leave the issues of general to generals. Concentrate on your public affairs. Or secret affairs. Chagulayeku national, international level. Go seeking international level attention. It's truly you. Tuatuka yoda. Chief Charlie tono nyo. Waandike gamba anti banena kole nsubi. Chima, wega na che wakola. Ato tambula kola propaganda umukade. Kati, chino, umukulu wane yesabi de chintu chino, sinze na chisabie. Muna Uganda yena, bano bafunye omukisa gumu, wano, ne uwanga wafiridaka miyuko, owe mbuayo, noteka yoko zika, noba kubidesi mbaja kuja, nchidamu. System jiba kuzisa kati. Bagenda kulumba balu ambuzi, obalu ante, obalu ankoko, obamu anayavudemu. Baba ita kunyimbo gendo kuongira. Ezo kuzika na nyimbezi nezo kwa havia. Baba ita. Wafunia platform. Kati. Ono ya sabie chintu ya che sabide. Njagala mbaweche baba sabie. Temuga atumbu ya yogende. Ono. Sewungu chi ya sabie. Mochibawe chie chiluwa. Sewungu agamba. Okusinzira byalaba mu government ya Museveni n'ebyalaba mu Uganda yandi yagadde mukyalire kaba kabana ababakaba parliament abanda byabufuzi kufamu zaabwe ku makagaabwe ngobemu n'embigo ne modoka za muzoche yabye sabide si bigambo byange iyo okusinzira ku kyalaba yagambye mu bakyalireko nga generation Z ye Kenya nga ate kino kisoboka mu Uganda yagambye bwate Munonye migo mutukuwe ngabe Kenya abantu baje kuva mu obusiru baina mutu omu mufune migo muje mutukuwe aba tulonda mbega inde munonye migo muje mutu utule ate biruko mukuba mutanyikire ku mutwe wemba mukubaba kama parliament mukube ku mutwe buli omuwa ita kuba obusiru bususi bana Uganda tongere okweka abira banansi Nebu unanzi wabana Uganda bono kongelo kusituka. Ngabola bolwa lera bana Kenya. Mwagane bata kiliza. Hebe vigenda masu na daranga bicho bola. Esimbiyo mwiwa musolo. Nkademu. Si hebe jambo sibi ya rumbu ye. Sibi yange. Mba pari ya metise ungu. Neba neba agambi. Mwanoonye kumba chari. Nga generation Z ye Kenya. Tulumba supermarket yo. Nga wayo gede vye chisiru wakazi vye chisiru. Netujibuza ako. Tulumba makago ne tugabuuza ako ne tulumba farm yo ne tukubuuza ko tukusanga kulumbe nga tukubuuza ako kati ngono de mapuga ne bandi musa kulumbe no mbuuza ko how are you okay if you are not okay let me treat you in the VIP way as simple as that nkabadiremu ayogero mwa magamaga mutukube munonye migo mutukube Ngabe Kenya, abantu baje kuva mu obusimu baina mutu omu. Mufune migo muje mutukube.
abatulonda mbegayide munonye migo muje mutuwutule ate biruko mukuba mutanyikire ku mutwe wemba mukuba abaka ba parliament mukube ku mutwe buli omuwa ita kuba obusiru bususi bana Uganda tuongere okwekabira bannansi n'ebuvunanyizibwa bana Uganda bonna okwongera okusituka nga boolaba olwaleera bannakenya bwe bagaana ne batakkiriza ebyo ebigenda maaso naddala nga bityoboola ensimbi y'omuwi w'omusolo. Right. Obulumi bwa Honorable Ssewungu mbumanyi wali buva. Honorable Ssewungu yali mukwano gw'abaana bantu ng'era Honorable Nambooze bwe yali. Naye ye teyali nnyo wa buvuyo. Era ky'obulabe mbadde nga nkola siri zange za video nga njogera ku Deep Block n'abantu gye muno. Temwenda we njogera ku Ssewungu ndowooza. Yabakoowa. Ssewungu byalaba essaawa zino, muga waki abyogedde essaawa zino. Kisuka. Kisuka kitya. Wiiki eno nabagambye. Museveni yali gambye budget bagizeeyo mu pali bagiteeseeko. Ekyazizeeyo mu budget mu pali bendakibabuulidde. Nembagamba Museveni yerabye toteekamu ssente ze eza M23. Nembagamba agenda ziisa mu projekiti zizi yateeka mu system. Chagenzo kumekeza ngaba yingizamu 300 billions bagenda ziwa local construction company. 300 billions bagenda ziwa local construction company. Sente zisizamu 7, sente zamu wa musoro. Nenga nachibagami enti budget bajiziza mu 7 agenda teka mu sente. Ne sente ezo zigenda kola ku M23 kuyekera Congo. Era kye yakoze ekizakitire mbagambe bintu bino nibwe buzabuza nga bafuka banaaba ne bimala ne bituukawo. Local construction company, it's an international construction company. Museveni ne banne bagifuula kati yaabwe ya First Family. Waddenga mu Uganda yagula mu 1969 na ye Museveni yamala n'agyeddiza kati it's a private company. Nga bayisaamu ssente zaabwe kubanga loko ezimbye ebintu bingi nnyo ebiri private ssente zebaddeko zebadde zijjawa okitegeera kati bakuttesereza eggwanga bazitadde mu private company eya loko mu magendo zijja batandika zitambuza nga salimu salimu akola nayisa mu KCC nayisa mu ki nayisa mu ki bwe badde batambuza ssente z'omusolo n'osanga bazimba kalina ku buli guudo lufuluma baguza ettaka lyo bali mazzi bawa wanyalwanda ssente. Bangambye ekiri mu bitundu by'ekiboga mu bende ekyegebwa bali mu kusala bannayuganda mbuyinza okera ku makya n'osanga mu disitulikiti nama nga basemu abantu kumi basazeeko mitwe ekyali erukaya mu bitundu by'erukaya wanoona simanyi mpigi nga basita abantu abaganda basibako opapula so kyekiri mu bitundu bali mu kutta abantu b'ekyegebwa ng'abatta baki banyalwana olumala okutta nga bayingira zi national parks nga beekweka bajja kiro nga batemula bajja misana nga batemula nga baddayo naye nga baki basajja Banyarwanda kubanga baagala okukipanga space n'ekendeza nnamba ya banda Uganda. Njagala ababeera ku luguudo oludde Tanzania n'oludde Nairobi mukyala ebimotoka by'amafuta nga bifuluma amafuta kati baga ennyonyi zigwira ddala wali ne zigajja wali ne zigatwala kati bakyategera mu bagayisa ku kolansi no gafulumira mu binyonyi kati zamutegedde ensi bw'etambula. Kyegwega bali mu kutta bannayuganda teri midiya esobola kwogera ku bintu ebyo. Lwaki midiya za Uganda zirwana n'abantu bana bali ku social media? Njagala okubaza muganda wange eyawandise article Mordecai Molisa wonna w'oli muganda nkulamusizaako bali kwagala nsi yo na kuwandika bitontome na kulaga ggwanga nti buli kimu osobola okikolemu obubaka ne butuuka. Wena woli ali wano njagala onsindike obaka buno onebalize muganda waffe Mordecai Kalisa yanyonyodde bulungi mainstream media lwaki ziri frustrated ne social media ne ba bloggers men especially yayogedde ku nze olw'ensonga nti mainstream media the entire week zibadde ziri kuba bloggers ba national platform n'abaana bakola program ku social media nti mainstream media ziruzinze value ziruzinze viewership ziruzinze market olwamoli akafumira ku social media ate nga 90% information yibakulya ku radio za TV bajijano ku information gitufulumye obwaleero kazibe main kazibe TV kazibe radio station kazibe papale za mawulire
tugenda okwogera no information bakaba gifulumye enkeera nga tumaze gifulume. Kale muganda wange eyawandise at keno nkwebaza okuba nti abantu bano bategeze kuba babadde nnyo ku baana banupu ne baconcentrate nga kunze zi TV zibukedde simanyizaani. Ekisookera ddala omuntu wabanga tamatalinga mu nsonga zeggwanga oba ku nsonga yonna tosaana mwogerako. Ne bw'omwogerako kitegeeza nti information gyafulumya ntuufu. When you talk about the national platform bloggers across the world whenever they are and those who are still in Uganda trapped there who wish to get out, whatever they say, that is the truth. Wakumati mwa mainstream media, you are controlled by the state, whereby some news anchors and journalists, they have been forced to lie to the public. Katibu mwuri yabini tungabino, mwuri uzani tubaliemba. Omokuru ono Mordecai Kalisa ya wandisi wat. Before you react with frustration when people trust alternative source like Lumbuye over mainstream media and official channels, it is essential to pause and reflect on your own role in shift. As a professional journalist, I understand the disappointment that comes with being dismissed in favor of non-traditional information sources. Recently, I led through a provoking article which I will use here to help me shed a light on the phenomenon by drawing parallel with the 1930s and the rise of Adolf Hitler. The author observed that fascism didn't gain frustration due to popularity, but rather because democracy was weak. This insight resonates with our current situation, prompting me to ask, where did we, the mainstream media and the custodians of the information, go wrong? Rather than reflecting criticism or resorting to name-calling, insults and suggests you engaging in introspection and examine your own shortcomings by acknowledging and addressing your mistake, you can work towards regaining the public trust and strengthen your domestic institution. Let's embrace the constructive self-reflection and the open dialogue, even if it means facing uncomfortable truth. Oyabadde Mordecai Mulisa ng'annyonnyola TV ne radio station za Uganda wawe zituuse mukutandika okweko nga gazeeko kaba bloga ba national platform n'abaana abalizoninga. Obuzibu bwange n'ekyaddeeta ku social media kulwanirira kyukakyuka nga nze nga nfundikira. One, nkola nga nze ku lw'eggwanga lyange, ku lwa famire yange, bye njogera nbivunaanyizibwako. Abo abajjamu ekibayamba ne bakyusa obulamu bwabwe n'okwekengera n'okulaba ensi bw'etambula mu ssente ne gye badde batebagimanyiimu be banfunamu. Sirina nsasula, sirina nkontrolinga, sirina kintu kyonna. Nze ne kontrolinga, nze ne managinga buli kimu. So gw'abeera n'olowooza nti gwe b'olowooza bw'oyagala ndowooze, nedda. Bye nkola byonna mbikola ku lwange, ku lwa famire yange, ku lw'ensi yange, ne ku lw'abantu abatalina ddoboozi lisobola kweyogerera n'abatiisibwatiisibwa. That is me ne bye nkola. Ompulidde bulungi nnyo olwaleero nga nfundikira vidiyo. So tobeereeyo n'ofuna ekirowoozo oba okuloota ng'olowooza nti omuntu wano ayogera byakola talina byakukola, ebyokukola nina bingi nnyo, naye ensi yange nnoma nnyo okusinga ekintu ekirala. Ensi Uganda erina buli kimu, erina abantu abalina omukwano, abalina buli kimu. Uganda erina buli kimu, byonna bifudde ettogge. Bannansi ensi bagiddukamu, betugirekera be baani? Bakodala ennaku zino asi twatere embuzi twafune obwogerero, twatunga emmotoka, twatunga esente, twavuga zimpenkoni, twazimba zigurofa, twatura ku Baganda, twatura ku Banyoro, twatura ku Batoro, batunga passport bairuka egwanga,
baende Saudi Arabia, bagenda za Dubai, bagenda kusaba asaida mu America, bariye futuria sente. So, if you hear such nonsense kwa dungao, they think we are frustrated. No, we are not frustrated. Eva abantu bana Uganda, tubala nnyo kusinga mu mubalira. Bwe mbala nti ekintu kye ndimu, si kijja kuntuusa we njagala. Ngenda n'enkola eky'obulumi okufuna ekyo kye nandiyagadde okufuna. Tewali yandiyagadde kugenda mu bunnyogovu. Tewali yandiyagadde kusula mu bed space. Tewali yandiyagadde kubeera mu diguli za musana ngaolina bwegamba temufuluma. Tewali yandiyagadde kukola 24/7 ng'ayina ewaabwe. Tewali yandiyagadde kufuuka refugee oba kusaba asayiramu. No! Tewali yandiyagadde kulekawo famire ye n'abaana be. Si ze tuli munene iba otomumanyi. Bakubuuza, when are you going back home? Lwaki wajjawa? Tewali yagadde kubeera mu nsi ezo kubanga tuyina ewaffe. East or West home is the best. Bye twogera byonna lwakuba nti abali mu nsi batyo bagamba ebigambo bino. And the fact is, mujja biwulira. Kubanga abanyivu bakyanyiiga, ate mukyanyiiza bangi, abala batya buti mubatiisizza obutoogera. The moment you eat excessively and you try to force yourself to protect the outcomes of that food, you end up bust. That is exactly what is taking place in Uganda. Frustrate people, force them to go silent, but one time it will happen. For God and my country, mukamba bankumi tujja kusinkana ku lwokutaano, video wedde mugende mirembe. Bwe ndaba.